omuyizi agambye nti mukama ebazibwa abasumba mwe bali kutuweereza musumba nsaba kuntangazaamu mmanya ntya agambye nti nzijula ntya omwoyo omutukuvu era mmanya ntya nti nzijudde omwoyo omutukuvu eno ensonga nkulu nnyo pasita kubanga abantu baagala okujjula omwoyo omutukuvu naye tebamanyi bamujjula batya naye kati leero bw'otubbirako ku kyama ekyo buluba luzzi nga lubaseenamu n'ojjula tugenda gendayo era nakabonero ekyakalaga nti kati onywedde omwoyo omutukuvu akujjudde awo tuba tutandikira okay kakati okujjula omwoyo omutukuvu okusookera ddala kugamba si kyekintu ekibawo olunaku olumu kubanga jjukira bwe tulokoka tuba tulina olwedde bye tujjudde eno okujja mu Yesu okwatula obulokozi muffe mubaamu ebintu bye tujjudde tujjudde olugezigezi tujjudde akajanja tujjudde olugambo tujjudde obusungu tujjudde obwenzi tujjudde ettima tujjudde empitambi empitambi kwegamba biba bingi liryani lwaki kubanga eno tubeera mu nkambi endala obwakabaka bulala obwa sitaani kati bwe tulokoka ebintu ebyo infact n'olunaku lw'olukose ekibeerawo ekikulu ennyo nti omwoyo gugwo guziba bujja naye muggwe biri ebintu ebisinga biba bikyalimu yadde osigala olokose kyekyo kyolaba nti oluusi tutawaana n'olokoka naye bwe zijira ne zivaako kati baba bali awo mulokole nga zaakoze eki mulokole nga zaavuddeko baba bakyali awo mulokole n'anywayo akacupa naye ng'okwatulako yakoze eki yayatudde ng'ekituufu kiri nti yayatudde era okulokoka yalokose naye olw'okubanga tannaba kujjula mwoyo mutukuvu bino ebirala ebikyajjudde mu ye biba mu ngeri emu oba endala bikyeyoleka era n'okumuvuga of course ekikulimu ekyo kisobo kikuvuga n'okola ekintu ekirala kaakati kye tuyita okujjula omwoyo omutukuvu bwe tumala okuyingira eno ewa Yesu one ne tutandika okuwulira ekigambo kubanga jjukira ekigambo kino kituyamba nnyo okuzimba enkolagana yaffe n'omwoyo omutukuvu oba ne Katonda yes kati gye tukoma okuwulira ekigambo kya Katonda jjukira muggwe olina by'obadde ojjudde kati ekigambo kigenda kidisplacinga biri ebibaddemu ku luno ne baleeta kati nga bwolaba katukozese puroguraamu eno ne tujja ne tusomesa ku busungu ku busungu busungu okenda okulaba abadde alina obusungu kanti hoho n'ategeera amazima n'abukyawa n'abwenenya obwo ne bufubutuka ne bugenda kati obusungu we bubadde butudde nga bwe tutera okuga nti bw'omala okwenenya obusungu n'obusigu okulula ate koowola omwoyo w'obuwombeefu ajjatuulewo ajja omwoyo wa mukama akujjuze obuwombeefu kati olwo otandise okujjula kati buli obusungu bwe bugenda nga zijjula omwoyo obuwombeefu anti supeesi eri wali awabadde obusungu kati omwoyo omutukuvu ajjuzaawo kati tewakyali muwaatwa ontegedde mukwano kaakati awo eyo eriya neetereera kati ne weesanga nga kale obusungu bugenze naye ng'ate kati olugezigezi lukyakola ki lukyalimu lugezigezi buli kimu okimanyi buli kimu oyagala okyogereko buli kimu okiweerako amagezi buli asobeza omumanyi buli kugamba oli awo niye obusungu bwo bwakoze ki bwagenze kugandi n'otuuka ku ddala nga ne bwokola olugezigezi ne bakuvuma tezikyavaako okitegedde so ekigambo kituyamba nnyo kubanga ekigambo kino bwe tukiwulira kyekisinga okukola omulimu omunene ogw'okutuyamba okuzimba enkolagana okujjula omwoyo omutukuvu kitwala kuzimba nkolagana ne Katonda oba okitegedde oba okuzimba enkolagana era n'omwoyo omutukuvu
Jeda bubali mbusatu. Bali mbusatu. Omu wabeira na omu lala wabeira. Kakati, chiche ingeza kukutuka kwa. Nchi, omu yomu tukufonu wetuga tunajula bulungi. Chite geza tu ino kubanga tumuuliriza nyo. Atengo njeko kumuuliriza, tu ina no kumugondera. Wachitake te mama. Mbulira. Ebi ebibili, okumuuliriza, okumuesiga, okumugondera. Ebi ntu ebi satu ebi actually. Trust, obedience, and nukumuguza. Kubange chutu chukira wanubulika. Uguzo moyo mtukuvu, uguzo moyo mtukuvu, uguzo moyo mtukuvu. Uguzo mguza nata damu. Ne ya antikati, nga wetuwa yukira, netuganti moyo mtukuvu. Ta yukiri dambiro utobi ukadiri yani. Ochimanyi ndine wanu kati programu ene tandi somo yomu tukuvali mkoge. Of course ayoge. Kakati tuleme nyo kwezi babu wate walosi. Tula kuprogramu ya buzo msumba. Mukama mungerie mwove ndala. Kumanyaba nduwa meka ngebi buzo biawe. Bitidua mwolu wa programu eno. Banji. Banji. Uli mnabata buzanga yu wa dechimu. Nenga wena ansa zuna. Nda ijenga. Uli na kugamba nzetiri ya nebantu edobo bulijoba sanga nawe. Na gandhi. Banange mbangendo kubuza ichibuzo ibuendi. Omuntu na achibuza. Nemulio kama chidira mudara. Kati uyota wandise. Nijuo moyo mtu kufasolo kuzese ichibuzo chimu. Nadamu abantu nga mtu walu wabwedu eyo ansa. Katinga chino chuliko. Katinga chino chendiko. Wali woba damu ebi buzo katinga tuogera. So, tulemenyo chitu alanti, tumubuza na atadamoro kubanga kumani mbiroto. Umu ya mtu kumutayogere la mbiroto mkane kuprogramu ya buzo msumba huo, ayogere lako. Nemu chachi inga tugenze yo pastor uja na imirida kuchituti. Umu ya na yogere atetu bauli lanti, edaba tero kujane baganti mkama ya mpate chigambo. Ngachia mwe, nga nachi kuata nachi tambuli lako. Ngabula mbwete bugenda kusigala chechimu. Mwichitegete. Mwichitegete. Chitu alo kuhulirize nyo moyo mtukuvu. Era wakati inga tuwa galo kujulo moyo mtukuvu ono. Tuino kuba sensitive nyo kuchicha atu gamba. Ero moyo mtukuvu nechi ntuwe chimuche mula vye kubu. Ayo gira na awe. No ugonda. Nga ayo ngiru uko gira. Kati walu walu ayo gira. Ache. Sichi ulira. Mbanange nze mkama anampa buwichi sa nze banange omwezi na kuwele wayogera mkalantini mkazi watu wachukula atia ni vayogera na bu omwezi na kuwele leo kuwele leza tu inari evili nejiwela omwaka ne kuwele liri ya niwaluwa abantu ngomalimu mwaka mulamba omwe mtu kufi yayogera na ye atinga chi yayogera na ye achimanyi achijukira nenga tafuna angamanyi pako lwalero okugolo koko ganti kangende njikoli tukana ya yagala mojuli kakati atina ya yagala kunjulo moyo mtu kufu kugamba gwetu tukao tukaruvi ya mwe vintu omoyo mtu kufa chitu alo kumugondela na kugamba omuntu oyu mwagali no sabe chisa ya dorusi tebiba byangu ya kufuma ya kuogera kebigambo ya kuhino gamba bugambi kakati umuyo mtu kufumpe chisa no sabe chisa no gondo luo kuba ya yogete nuga umuntu ono kamuagari umuntu ono kamugomikirize umuntu ono binji vya batu gamba tegete mkwano so jetuko mkugondero umuyo mtu kufu kwa instructions za batu wade jetuko mkujulo umuyo mtu kufu mtekete mkwano mpulida kubanga ye buliruwa joo kuogera na fi atufuga atuza mkujula ye kubanga elana ye kuyaya ana kwetuberenga tujudu moyo mtukufu kubanga iyo ye master plan ya mkama fokutambula anga tujudechi omoyo omoyo paku bino vietu asuka nitufchangalana nitusuka tujula atese omoyo wa sitani netujula sitani nijibwe tumarukuru kukuka ukuita mchigambo chakatundo kuita mkulungamizi omoyo mtukufu tutandiko kudayo bine vitu limu jebiko mkufuru manga ya ingirawe jebiko mkufuru manga ya ingirawe kati mpola mpola tugenda tujula okutuka wetu tukira dalango omuntu ajudu omoyo mtukufu anyo nyo desongezo na yenze nyina chiendabi wanaze nchitegede bubi I don't know anti kubo gambi oino kubanga okola ngo omoyo mtukufu bwaya gala ngo muulira ngo mugondera okitegeera nga kugamba omufudde mukwano gwe ewe nabaganda bagamba nti mbuulira gw'oyita naye nkubuulira empisa zo ekitegeeza nti bw'oba oyita n'omwoyo omutukuvu olina okumufaanana byali
bia ya gala nga vyo nabyo nabyo nobe kola alioka kujuli Siwe chiri. Natali sene chigambo. Nengu gandhi katiyo, for example, wetu loko katuta andiko kuoli ile chigambo. Aha. Katiyo chigambo lili yani. For example, tulikati kuprogramu eno, era tudeyo tukoze seno. Kati, wetu somesa wano. No mwenzi ya chigambo achi ulira, no mubi ya chigambo achi ulira, no wolu gamba achi ulira. Katiyo kuita mkuuli ile chigambo. Kupanga juki ile chigambo cha katonda chiramu. Era chikozi enjiri manyi chigambo cha katonda manyi okuyita mukuulire chigambo ekiba kizze agamanyi agali mu chigambo omuliro gwa katonda kubanga chigambo cha katonda simuliro muliro era sinyondo nyondo ya sayo oli okuyita mukuulire chigambo ekimulimu ekibadde kitudde mu ye kitandika okuliranga kati kicha ina mirembe ekifuluma kati tugenda okumaliza ogamba bannange vanyuma lwa program tugenda kwenenya omuntu olufuka mira bwati naga mukama sazira mukama nsonyiwa kiringa kiduka chukira kati afunye kino ekigambo kyokko rede kiteeka pressure ku kiri ekimulimu nekimusindikiriza mukwenenya era oli kiri olufuluma bwe kiti kyekyo kitugamba nti bw'omala okwenenya nuga akali nzita yoku busungu mukama nsasira obusungu busigukulu okuva mu bulamu bwange kati ate awo n'osaba omwoyo wa mukama jja kujuli emirembe ontegese awona tegeddewo na ye kibuzo kyange kiri nti kubanga nze kyempita okujjula kati wantu ino omusajja yajjula omwoyo era kati bino byosomesa omutadde ku buzibu kubanga tugenda kumupima mumupime anti era yajjula asaaga tugenda kumupima gwate myaka gye yakawulirira ekigambo n'asaba n'akola katonda byamwagaza era kati yajjula era ye muntu gwe mbadde ntaddeko amaaso gange nga ndaba ati lisiti ye ali kale kaleko yakola kiyajjula naye ekigambo kibayita okujjula kitegeeza okuba nga oyo yekka yakulimu oli muye kitegeeza omuntu wakujulaka obusungu bwe buvaawo ne wajjawo omwoyo awo oba ojjudde oba ojjuddeko kitundu kubanga ato esuku tiri kyalimu okitegeera anti kakati tugenda ekigambo kujjula ndowooza kiri kyekugambye nti tetujjula lumu aha naye tugenda kiri bwe kivaawo ng'onaayingirawo kiri bwe kivaawo nga agaziwa bwe kivaawo nga agaziwa mpaka lw'otuuka olunaku liri ani atandikira mbugere ng'ayambuka mpola enkola enkolagana nga ozizimba akugamba kino kati sonyiwa gusaba ekisa ng'osonyiwa nga awamba yeyongera mu ali awo awo siringa bw'olaba abalokole bwe azimba akakanisa awantu toyogera ku balokole nazibunyisa agala bansemberere nga katono bwe kati era omulokole najja n'agula okumpi naawe nga naawe oli mulokole muwe bwitaka mugambi muweereza wa mukama ngende nonye walala ogenda okuyitawo oluvannyuma lw'emyaka esatu nga bakugamba nti eri waggulu eri n'okuyita eri n'okuyita eri naye olowooza ajja nga wonna wonna ate ajja talina na ssente kakati kati taasasulawo kapaati weekati ng'omuwedde mwenna abeetooloddewo ogenda okugira nga yayongeddeko ataano ku kikumi ogenda okugira nga yayongeddeko ana ku kikumi ogenda okugira kati agenda agatta ku kana akatono bwali agenda ajjula obwannannyini kati omwoyo omutukuvu bw'atyo bwali kati wali wenkuddizayo wenkugambidde nti ekitegeeza omuntu okujjula oteekeddwa okuba ng'ogwedde mu buli kasasiro oli ow'ensi ekyo kisoboka lirya n'obeera nga ojjula ekyobwakatonda kyokka kye tuyita okujjula yennyabo katonda angezaawo ndabika nange nninga wa kitundutundu tufaayo ekisabo ekiri ekigenda okutujjuza ffenna abakiraasi eno kuba nze ndaba nfuba naye mulimu kuolaba ne banaye newetyakinga oba ne babulira ekigambo nonga naye ekigambo kino bannange nange leero kinsaze kanneekebere ekyo ky'ofubye maama gwe weesirikira olunaku tunaaba mu covid muno mwennyini nzijule ogenda kujjula basa tugenda kudda kubanga sometimes mpulira abasumba nga bagamba abantu
bateke bwake mikono ne bajulu omoyo mtukufu echo wechiri abalaba gamba wanike mikono omoyo mtukufu agenda kukola chi kujula mugenda kumwezi kugamwenda mugenda kujula omoyo mtukufu muwanike mikono so nefuna mu confusion sibitegera nyeri abasumba ni mtu kamwanike mikono atenga go tusomeseza nti mpita mbiri ina kutuva omoyo najanga jula za tristi echo nofune embale yo bwa kati atono go batugamba tuwanike sena tugenda kumujula oyo yali wa mukomyawo tumulina tudayo kunsonga ya fe eyo kujula omoyo mtukufu masomeseza bulungi biri ne mbitegeera nti buli wenvaamu ekibi omoyo ajana julawo ekintu ekyo kinyinza nkiraba ndi kituufu kubanga singa nange teyajja nga nze jula jula nze ngambye nyina bwe mbulamu ndabika sinna jula bulungi kubanga nyina bwe nenyenya bwenti bwomusomesa wabawo ekyensala kitegeera ningamba wonno nyina okwongera liriyani okwetereezaamu kati nawe ne kandaga nti ndabika mbulamu katono naye kino kye batugamba nti olwaliro mugenda kujjula omwoyo mutukufu oba ne batugamba muwanike emikono omwoyo mutukufu wuyo omubafuwa mufuwe puu omu asabasala omu amukowola nga bwaba amulungamiza kati okwo kuba kujjula kwa nabaki tusobola okujjulirawo empita mbi zaffe zonna ne ziyiika omulundi gumu ne tufuuka fresh kakati ekyo kisinzira of course ku muntu engeri gy'asomeseza kubanga okujjula omwoyo mutukuvu tumujjula mu ngeri ez'enjawulo mu bintu bingi nnyo kati for example singa mba nsomeseza ku topiki nga yabibala nensomesa okwagala bannanga okwagala mukama atubanja okwagala nenkusomesa engeri gy'ogenda okwagala nensomesa okugumiikiriza nensomesa ekisa kya Katonda kati bwe ŋŋamba nti teeka emikono gyo mu bbanga mba nsumulula ekisa kya Katonda eky'omwoyo mutu kikuteekemu okwagala kuli ojjula omwoyo w'okwagala kubanga kati bwe nkusomesa neŋŋa nti mukama atubanja kwagala ate sitaani atuteseemu bukyayi olaba bw'osaba ne weenenya obukyayi ne weenenya bino ebirala then nenkola teeka emikono nenkusabira kati amaanyi gali ag'omwoyo omutukuvu agakusobozesa okwagala negajingira ogenda okufuluma saaviisi tiryani nga mubuliwo omuntu eyali akunyiizizza nga kiri ky'obadde owulira ekyo ekizitowa wano nekijjula mu bulago omira tomira ng'owulira kikoze ki kigenzi nga kati owulira ne bw'osanga omuntu oyo bino by'obadde omulengera n'osala n'oweta n'obwefuula alina kyalabye oba n'okwata essimu halo gye bali balungi osobole okuyita kwono ogenda okulira nga muggwe kati olengera omuntu gw'obadde toyagala oba oddayo ewaka waka waliwa gw'obadde nga owulira tewetaaga naye ogenda okutuuka waka nga kati n'agoogera naye ogakoze eki ogafunye kubanga waliwo ekikuyingiddemu oba okitegedde ate kyenjagala otegeere omwoyo omutukuvu ono omufu abeeramu kati oluusi kyakola asiikuula busiikuzi eky'obwakatonda ekiri mu ggwe kubanga muffe omuntu ne bw'aba ayonoonye muffe muli baamu ensigo ey'obwakatonda okitegedde mpulira kati oluusi bwe tuwulira ekigambo kigolokosa kiri ekiri mu ggwe yes so bwe tuga nti oba omusumba naga nteeka emikono gy'omubbanga ogenda kujjula omwoyo omutukuvu agezaako okusabira kubanga era omusumba aze okuweereza definitely aba asabidde ekibiina ebibala bino mukama bye ŋŋenda okusomesa abantu bano leka babifuni babijjule oba okitegedde kati bwaga nti teeka emikono gy'omubbanga kubanga era emirundi egisinga kati kangeze nga wano ffe wano tusomesa bw'omala okusomesa n'ogamba abantu musabe saba wano tulina n'atukulembera mukama nsaasira mukama nsonyiwa kwegamba n'akuvuga n'osaba essaala ennambulukufu kati kino kyenkuga nti teeka emikono kati of course pasita ajjira mu maanyi malala akuwanulire kiri kyasomesezza kyonna kubanga omusumba ogenda okuyimira nga eggulu limaze okukwatagana naawe asabe essaala okusiiringa kiri ky'osabye kisobole okutuukako kikubeereko kitambuliremu okirabiremu omukisa ekitegeeza nzijula ekyo kyasomesezzaako kwolwo olunaku kisinziira kati nze nkuwadde example y'ebibala kubanga kyetuyita okujjula kati for example omuntu ajjudde kati nga kiri ky'obuuziza nti ekitegeeza chairman Rodin yajjula sibuuza deka tonkyayisa musajja
Sigamye nti yajjula nkugambye oyo gwe tulinawo wano eyali gwe tubadde tulabirako kati tugenda tandika mwetegereza bwetegereza otegeera naye sandi agadde twetegereze chairman Rodin nze nsaba twetegereze ekigambo kankuwe wano olunyiriri era ku luno nsaba twetegereze lwaki namwogeddeko naye ali mu kutambula kati ali kuwaokotugwe atakimanyi nti chairman Rodin kati tabiwulira kakati kati wali tutegedde engeri gye tugenda okujjulamu usome ekigambo tukwatagane n'omwoyo mutukufu tuzimbe enkolagana ennungi okuyita mu kumugondera buli kyayogera wuliriza gonda mwesige kola kakati of course bwe tugonda bino byatugambye kati bitusindika wano tudduke mangu mbagalati yesule yokutaano olunyiriri tugenda kulaba olwabiri mu ebbiri kati ola abe omuntu bw'akola biri bye tusomye wali ebisoose olaba obulamu bwe bwe bufaanana bw'akyuka n'afaanana kino olwo nga tugamba nti liriani yajjula omwoyo olaba ogintuuka ano nga nange muli ntuumye mukama kimbeeko Bagalatiya 5:22 kati buno bwe bubonero senga tuba tunoonya omuntu alina omwoyo kati oli ku kibuuzo kiri ki yabuzza nti no ntegeerera ku kintu ekijjudde yes kati kituzzeeko yes anti kiri ekisooka ongambye nti okitegedde ekyo nkitegedde kaakati omuntu ajjudde tumulabira ku buno obubonero kubanga awali omwoyo buno bwe bubonero ze indiketa z'olaba nga zikola ki zimyansa nga zimyansa omukazi yajjula omwoyo nimulinnya ekigere neeti yeyombye katulabe Bagalatiya 5:22 otuseewo maama wendi Bayibuli egamba bweti nti naye ebibala owulidde ebibala omuntu ajjudde omwoyo tumulabira kuki kubibala bye tumulabira kubibala si ku kino kye tujja ne tugana nze nno viki gwe mulaba wano bannange nze nzijjudde omwoyo nze nanzijjudde si kibi okwetegeera nti ojjudde omwoyo naye tetwagala kubeesinga ku ekyo ky'otugamba liriani nzekyeteekaampulira kati nzijjuddejjudde mbulaku kati nze mbulabulamu pasita ne sikakweteeka ate nti sirinaamu nyinamukituufu nyinamu naye nga sinnaba bulungi kati kino kyonjagala nkirekere buli muntu yenna fenna tukwate kasamumeta eri mu basawo balina kasamumeta kapima ne weepima n'okejjamu n'olaba temperature n'omanya nti erinnye oba eri nnumu kati buli omu olwaleero njagala weeteeke mu kasamumeta ak'omwoyo olunyiri luno olugendo tuwaki ekyo olugendo okukola nga yardstick yaffe agamba nti naye ebibala by'omwoyo kwe kwagala kitegeeza omuntu ow'omwoyo tulina okulaba nga muggwe mulimu okwagala okitegedde ate nno kuno okwagala kwe boogerako n'oyagala abakwogeddeko ebigambo abakugeyezza n'abakyabalala abavumi kugamba nga yadde jjo yakusanda budde naye ng'olwaleero omuntu bw'akusanga mu kubonaga nti ebbaasa eno ogimpa era liriani bw'onooba omusanze kasanze pastor Vicky ajja ku puroguraamu akimanyi bulungi gye nzijja ŋŋenda kusangaani liriani kati ye tamanyi nti twesandala buzza edda kati ye bw'akusanga n'agamba atya badde nsaba ebbaasa eno ogimpeere liriani kaakati omuntu ajjudde okwagala awulira ng'ekyateeka okikola naga itsoke jimpe era bwagimpa nentuuka ne nga ntiriani gyebale bali batyeka wali wansanze nampa ebbaasa yeeno ebyajjo byayise biri byabaddewo oba kale waliwo ekyabajangalanyiza niyo okusonyiwa weekuli ate bwe tumala okusonyiwa tusaba ekisa ekyokwagala abantu kati n'otobeera ogamba nti tombulira liriani nga nigwewe ebbaasa bw'oba oyagala ojja mwenoonyeza woli mulabira ganooyogera n'ebitasaana olw'okuba kiri ekyabaddewo jjo kati okyali ku kyajjo kyosize paka ne kuono gw'osanze mu kuba oyagala omulage nti seetaaga kumanya okwagala nga bwe tutera okulaba okwagala kugumiikiriza n'ogumiikiriza abantu liriani tulina abantu be tubeera nabo nga si bangu eno bw'omuyamba ate bw'adda ku muliraano bw'akugeya eno bw'omuyamba
yamba ate bwagamba banange omukazi oyo kale singa kugamba ate nakwogera k'ebintu ngaakati okwagala kugumiikiriza okwagala tekusiba busungu ku mutima tekunoonya byako kuba n'ekisa kugamba okwagala mbu kuzibiikiriza byonna kusuubira byonna sokumiikiriza yaliko okukola ebyekisa yeso okwagala ebyo byebintu byetugenda okukebera mu bw'omwoyo era ndowooza tutandika okukiyamaani bwakomawowanoyetegereze okwagala okumanya okwagala ayimiridde atya ayimiridde atya mu covid muno kiki yatuwadde nga ffe atuokulebe tulekera omuzindaalo okusanyuka okusanyuka kibala kya mwoyo omutukufu omuntu ajjudde omwoyo toli musanga nga asibye fesiwa kiki sente za renti tewali kiki omwana mulwadde kiki ate simanyi bikibiki ne bw'omusanga nga ayina baidhawe si lwakuba nti tebafuna bizibu baba n'ebizibu ne bukyanga afiiriddwa ne bukyanga omwana mulwadde ne bukyanga school fees omwana baamugobye ne bukyanga land road abanja naye bw'atambula tolitegeera nakyayitamu kubanga ye essanyu lye libaawo essaawa yonna era abantu bwe batyo omuwulirira ku bujulizi abanange kwiki ewedde twebaza mukama twatuukanga n'ekyokulya tewali ti bannange kisoboka oba okitegedde mpulira naye nga waayi ku feesi ye ekimutomedde temukimanya temusobola kimanya eva abamusanyufu abamusanyufu olutalo lwe nadiyingira akasenge ke n'amanya saawa ya saala nayingira akasenge naggalawo n'atuuyanira ekyo bw'afuluma bw'ati afulumayo nanseko ebbanja likyaliwo naye yawulira omwoyo omutukuvu afaayo ebibala ebyomwoyo emirembe kiryani omuntu ajjudde omwoyo oba covid oba si covid oba ndwadde oba emirembe gya katonda gifuga mu mutima gwe kubanga gino emirembe liryani emirembe si kwe kuba nti toyina bizibu kye bayita emirembe kwe kuwummula obusobozi obukusobozesa okuwummula wakati mu bizibu kikyo kye tuyita okufuna emirembe awo nno nkyajjula bino kati tuli mu kujjula bayidhawe n'owummulira mu mukama kugambanga ebizibu omwezi nga gumu twakozeeko kitundu ate tetulina kwe tuwaako kitundu okitegeera wummula ng'omuntu yajjula omwoyo tugenda kuwona tumanyi otegeera kye bayita okujjula kubanga obwesige bw'omuntu ajjudde emirembe bubeerawa eri mukama kwegamba ye oba tutambudde oba tetutambudde yamanya kimu ne wendi mukisaakaati mukama gyali okimanyi nti omuntu yajjula omwoyo ayina kufa nze ndabiradda nga batakyalina byansi nga tebimukwatanako ati eno empisa eno yaggulu eno si yakunsiriryani eno mbala ya katonda abeggulu beebeeyisa bati kati atejjukira tuli ku nsi naye tetuli bansi kati ffe abali ku nsi tulina okubanga enneeyisa yaffe yaggulu yeno gyengezaako kuwa okugumiikiriza liryani ebintu bimeka liryani byetusabidde omuntu ajjudde omwoyo ekisaawe ne bwe kiba tekinajja awummula n'agumiikiriza n'asigala nga kale ekisaawe akisabira naye nga ekyokubanga tekinajja ate ekyo nga si kikulu nnyo ekimulemesa okwebaka nekimulemesaobulinakyakyogerako ate nayomesa kale mukama toli mwesigwa kituufu ekisaawe akimanya akyagala bwe kiba kize praise god bujja kuba bujulizi naye bwe kiba tekinajja tekiremesa bintu birala kutambula nga mpummula liri waabwe wummula singa gwoba tebannakukwana ekyo kireme kulemesa kunaaba omwana yatugamba wano nti musumba nzinaagalina sikyagayina nensasira bamuliraanye oba okitegee bamwetooloddeawo kakati omuntu alina okugumiikiriza boyiibwaba tannajja osigala onaaba osigala oya osula mu naiti osigala osiimuula ekisenge kyo n'owummula naye ngaessaawa yonna olaba nti booyi akola ki ayingirayo essuubi nga weeriri n'ogumiikiriza katonda n'osigaza kimu bw'olaba obudde bulinga obuyita nuddayo nogamutadi kiki waliwo ekitannaterera mutawana ki ekikuttekuttemu awo kitereza eki n'abikkula oba naga atereza wano oba naga waliwo kino ekiyimiridde n'omanya nti kati lutalo n'omanya nti kati nina kukyusaamu n'omanya nti kati nina kugumiikiriza
ontegete mukwano tuli kumbale y'omuntu omwo yekisa omuntu omwo yabeera nekisa abeera n'obulungi ng'okola obulungi abantu no ekisa ekisa okitegete n'okola bulungi abantu neyakukola obubi gwe ng'osobola omusanga n'otomusasula nga ye bwe yakola ki omukwatirwa ekisa omukwatirwa ekisa nanga teka titakola hatalina abantu wadde yali asente zange yandi kalamba ne mumutwalira akawunga n'ekirango era olaba akakati tekakyali tekakyali ate abaana abayina n'ogandi wayi kiri ebbiri ziizo muziserengese n'ekikopo ky'ebijanjaalo kikyo oba mugulireko kiro y'ennyama oba okitegete okukkiriza muntu ow'omwoyo abeera n'okukkiriza ebintu ebisinga atambula tebiriibo neye ng'alaba essaawa yonna bikola bituuka bituuka neyeesiga ekigambo Katonda kye yayogera naye omuntu ajjudde omwoyo ono ow'okukkiriza amaaso ge tegaba ku mbeera amaaso ge gaba ku kigambo Katonda kye yayogera eri obulamu bwe ontegedde kugamba omuyaga ne bwe gukunta ekyo Katonda kyeyogera ate ye kye yeekwatako naga Mukama wajyogera toli mwana wa muntu okulimba oba okwejjusa olabirira ekigambo ky'okukituukiriza kati obwo bwe bulamu bw'omuntu ajjudde omwoyo toli musanga ng'omutwe guli wansi ate simanyi ate ye amaaso ge gabeera ku kigambo Katonda kyeyayogera ate n'asanyuka kubanga ekigambo kya Katonda amanyi bwe kimala okujja tekisobola kuddayo kyereere obuwombeefu liryani kibala eky'omwoyo omutukupa omuntu ajjudde aba muwombeefu nakugamba wano osanga omulokole naye nga kuwali olabye liryani mulokole neba omupiira ne bateeba n'adduka okuva ku kisaawe gye kitandikira n'agwa wansi n'asiba olubuto n'aseerera kutakaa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